gabazikubibwa nezifulumizibwa mu mawanga ag'enjawulo mu ngeri y'enjawulo nazo zigeraganyizibwa okusinziira ku zaabu oba feeza. Tugamba nti esinganga wadde osomye ku mpapula zemmaali ya Suudi oba yekuweiti ojja kusanga empapula ezo ziwandiikiddwako oba lyala 10 oba lyala 5 oba lyala 5 oba lyala 10 nga ziwandiikiddwa nti Danyeri lupapula luno alina eddembe kusaba ezaabu ye enkanankana n'ebyala 5 oba 10 oba 5. Kwega nti esimbi ze bazikola baziwandiika nebazifulumya nebazikuba nga zigeraageranyizibwa ku zaabu oba feeza. Wana akakiiko akaffe akatwaloza zaka kaapima emiwendo ginaatandikirwako okutoola zaka, baalaba nti katukolere ku feeza okusinga ezaabu, kubanga ezaabu etera nnyo okukyukakyuka buli kiseera. Ezaabu yakyusekyuse mu wiiki eno ne bakubulira nti ku lunaku kundi yali egulako eti, ate ku lunaku kundi yali egulako eti, eyinza okwewuunyisa naye ng'efeeza zesasira kukyuka. Abantu baffe baatuula obukiiko obuvunaanyizibwa baasalawo ne bagamba nti omuwendo gwaffe gwe tujja okuteekako omutemwa n'omugabo okumala okuwera kubenga kutwalebwamu zaka tugupimire ku feeza. Bagamba nti feeza ebeera nga evaamu ekyokomuwendo okutolebwamu zaka eteeka okubeera ku mulembe guno miliyoni emu n'emitwalo nga 4 oba 3 banange basinga okukiika 3. Bw'obeera ng'olina sente ezo miliyoni emu n'emitwalo egisobamu ng'otoolamu emitwalo 3 noza mulukaaga z'owaayo mu miliyoni y'emu n'emitwalo 3 buli mwaka. Bw'obeera ng'olina miliyoni 10 kubanga bona abalina biliyoni obugabuza okubisaamu awo otubuulira bwekyo zaka bwerina okutoolebwa. Eyo nno